Mu lutalo luno waliwo amaloboozi mangi agagamba nti Iran eri mu kweyambisa amawulire g'obukessi aga China. Kituufu si kituufu? Kati kizibu okumanya oba kituufu oba si kituufu. Naye kiwadde oluvuuvuumo olw'amaanyi y'engeri Iran gyekozesezaamu missiles ne drones mu lutalo luno bw'ogigeraageranya ku lutalo olwasembayo emyezi 8 emabega. Byebimu drones ezimu, missiles ezimu, naye enkozesa nga yanjawulo nnyo mu bbanga eritaweza mwaka. Enkozesa ntegeeza target okusona ky'oyagala ku mulundi guno etuukiriza nnyo kyeyagala okusona okwawukana ku lutalo olwasembayo mwaka okuwedde. Ekiraga nti wandibaawo obukessi bwe yeeyambisizza ku mulundi guno bwetaakozesa mu lutalo olusembayo. Nga bwe weetegereza ku banywanyi baayo ababiri, Russia ne China, asinga okubanga ali mu mbeera emusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo ye China. Kuba Russia alina ebizibu ebiwerako naye ebyetaaga obukessi obw'ekika ekyo. Ate nga si luvuuvuumo buvuuvuumo, enkolagana ku nsonga ey'obukessi mu byekijaasi wakati wa Iran ne China yatandikibwako emabega era n'endagaano ne ziruma, naye ekibadde tekimanyiddwa obanga batuuse ku ddaala eryo ery'okugabana tekinologi oyo asembayo. Kati kirowoozebwa nti Iran eyinza okuba ku mulundi guno mu kusindika ebikompola ne drone era bikanga ekozesa tekinologi ow'Abachina owa Beidou Satellite Navigation System ng'emugatta ku GPS ey'Amerika Global Positioning System. Kati jjukira Iran okozesa GPS njogera kati kutawula omwaka oguwedde olwana ne Isirayiri munywanyi w'Abamerika. Kati kyayanguyiza Abayisirayiri okuwugula ebikompola ne drone bingi kubanga nannyini tekinologi ate munywanyi waabwe. Kati Iran ebadde ekintu kino kigibobbi omutwe okumala ebbanga ddene nti olutalo bwe luli balukawo nga tulina Bamerika nga tukozesa GPS yokka kijja kujanguyira okutunafuya. Naye ate ne China kyali kyagyeraliikiriza dda nti olutalo lw'ekika ekyo singa lubalukawo wakati wa Amerika ne China, kuba ne China ng'etambulira ku GPS okumala ebbanga ddene ne mu byekijaasi. Kati Abachina kwakutandika okuyiiya Beidou yaabwe. Oluvannyuma aba Iran ne bagamba nti abaayi naye lwaki naffe tetutandika okukolagana nammwe tuseeseetuka empola okuva ku GPS okudda ku Beidou. Abachina Beidou baagitongoza 2-2. Olw'obukulu bwa Beidou eri China mu kutongoza, President wa China Xi Jinping kennyini ye yagitongoza. N'ekifo we yatongoleza kikulu, mukolo gwali ku Great Hall of the People mu kibuga Beijing. Ekifo ekyo kikulu kubanga enkiiko za Parliament ya China enkulu we zituula n'enkiiko enkulu eza Communist Party ya China we zituula n'ebintu eby'enkizo byonna bisabuukulirwawo. Ne mu 20 July Xi Jinping omukulembeze wa China yasabuukululira wano tekinologi ono wa Beidou Satellite Navigation System. China yatandika okutetenkanya tekinologi ono mwaka gwa 1996 oluvannyuma lw'akatuubagira akaaliwo Taiwan. Jjukira Amerika eri ku ludda lwa Taiwan. China emanyi essaawa yonna eyinza okwagala okukozesa eryanyi okutwala Taiwan. Taiwan tejja kumalako gakkiriza singa eteekawo embeera banywanyi ba Amerika basobola okujja. Kati singa bajja oba oyingidde olutalo wakati wa China n'Amerika naye mu lutalo olwo ng'ate GPS gy'okozesa okusindika ebikompola y'Abamerika gwe kennyini oba mwenkanya gy'oli okuyingira olutalo olw'ekika ekyo. So kwe kuyiiya tekinologi oyo. Tekinologi omulala avuganya oyo oyina owa Russia ayitibwa GLONASS, oyina
ne system ya Galileo okuva ku lukalu lwa Bulaaya. Kakati Iran tennayatula oba ekozesa Beidou oba nedda n'enwana gyerwanyemu yereseewo ebibuuzo ebiyitirivu. Kinajjukira nti mu 2015 Iran yateeka omukono ku ndagaano n'eggwanga lya China okutandika okwatagana ku tekinologi ono wa Beidou, naye nga bajja kuyita mu mitendera mpola mpola si kupapa. Kuba ebintu bino bizimbibwa kumala bbanga ddene nga bijja kozesa GPS. Tokera bukezi nja nga bujja mu ttaala ya bbulu n'oteekamu eya grey. Waliwo ebirala ebigobererwa biyitirivu, so nga tekisobola kubeerawo mulundi gumu. Kati 2015 okuva olwo ne batandika okutambula mpola mpola nga bakyusa. March 2021 ne babaako endagaano endala gye bateekako omukono, Comprehensive Strategic Partnership, bongeze ku speed ey'okuyingiza Beidou mu tekinologi yawo ebyokulwanyisa wa Iran. Kakati olutalo olw'omwaka oguwedde bwe luba lukawo ne balaba bwe bagootaanyiziddwa nga bakozesa GPS, naga nti ate ne speed eya 2021 twongere okugirinnyisa. Kakati ekitamanyiddwa olwaleero oba bagikozesa 100 ku 100 olutalo luno we lutuukidde, oba bagikozesaako bitundu 5 ku buli 100 nga leo bakozesa GPS, ekyo ansa yakyo nzibu mu kiseera kino. Naye ng'obubonero bungi bulaga nti Beidou Satellite Navigation System erabika eri mu lutalo luno. Jjukira wiiki ewedde bwe twali twogera kuko bimu ku byokulwanyisa ebikozeseddwa, twaga nti guno nagwo kumpi gufuuse musono gwa kwolesa byakulwanyisa. Era ekirala amaanyi system eno gerina oba ekyenjawulo kyereeta nti mu nkola yaayo missile ne drone ne bweba egenze mu bwengula eyo ng'eri mu kilomita 200 abagisindise basobola okugiweereza obubaka obulala. Kakati kitegeeza nti esobola okukyusa direction. Kati ekyo kirungo kiba kipya Beidou kyebeereeta mu lutalo. China omukisa gweyina mu lutalo luno nti eri mu gukozesa okugezesa tekinologi ono kuba lutalo lw'amaanyi. Kizibu okusanga olutalo oluli ku ddaala ery'amaanyi ag'ekika kino. Kati efunye omukisa ogw'obwereere okugezesa tekinologi yawaayo. Ate era kigiyamba n'okumanya nti obusobozi bwa America bukomawa mu kuwugula ebikompola singa babisindikiddwa ng'abisindisa akozesa tekinologi. Kati information eyo bagifuna ate baddayo mu fumbiro okwongera okwetegereza. Subscribe to our YouTube channel now and make sure you never miss another upload. Katunyamira programs zaffe zonna z'osubiddwa ku YouTube channel yaffe eya CBS FM UG. Ring the bell and never miss another video. Twagatteko ku channel yaffe eya CBS FM UG ng'onyiga kadawo oba YouTube bell button osobola okufuna okumanyisibwa ku buli program gye tukuweereza. Leave a like now. Teweerabira YouTube channel yaffe CBS FM UG. Subscribe and leave a like.